Ngamaliriza okusoma ekyali kiddako kyali kya kufuna mulimu. Gabriel Bole munnamawulire agamba yatukirira omukutu ogumu gwa mawulire okumuwa mulimu. Bwe nnali nkyasoma omulimu gwa mawulire ku Kampala University Original. Nalina amababbanyi agatandika okukulamu amawulire ng'omuntu owa ddala. Ekirungi bano baamubuulirirawo nga bwe batalina ssente n'akitegeera nti eby'omusaala mmye. Nannyini lupapula yanyingiza nkole Mungu amusaasire yatugendako mukyala Adija Nakitende. Yangamba yambulira mazima munnayiruze wano kukola naye olupapula luno terukola ssente zikola ki zimala. Bwe tunaaba tufunye tujja kuwa, bwe tuba tetufunye tonyiga. Kyokka okuleka omukutu ogwo bannamawulire bangi abakola nga tebasasulwa ekintu ekinyigiriza eddembe lyabwe ate nga bangi batya n'okuvaayo okwogera. Amawulire mulimu gwa kulabira abantu abatalaba. Omulimu gwaffe gwa kuyamba bantu. Mu luzungu tugamba we are saving the oppressed from their oppressors. Ne tugenda kulwanirira bantu nga naye tosobola kukola ki kwerwanirira. Abamawulire mweyogerere, omuntu bw'aba takusasula vaayo oyogere. Akulira ekibiina ekirwanira eddembe ly'abamawulire ki Human Rights Network for Journalists Uganda, Robert Sempala, agamba kino kyonna kivudde ku nsonga ya kubulawo amateeka agalambikiddwa obulungi ku nsasula y'omusaala. Era nga bangi bakolera miguyo, abalala bakola lwa kutuusa luwalo, abamu lwa kuba ne gyalaga tamanyiiyo nagaka sigale wano ewa sitani gwe mmanyi osinga malayika gwe siwulirako gwe sirabangako. Sempala gamba ebitongole ebyandivunanyiziddwa okusenninga ku bakozesa nabyo tebifuddeeyo ekibawadde omwaganya okutulugunya bye bakozesa. Kye tuyita bwadde ndigambwako nnyiriyo UCC nayo teyina kyekolawa wakati awo kuteeka ku nninga abakozesa osasula abakozi nga akamu ku bukwakkulizo obw'okuzza obuggya olukusala okuddukanya omukutu license. Kuba oliwaddeyo ne bamuwa license nga tasasudde bantu talaba kimusasuza. Bw'alaba nti eri amugambako talaba kimusasuza. Ebiseera ebisinga kigambibwa nti abamawulire batya n'okuvaayo okwogera kuba batya okugobwa. Ate kisinga obubi nti olumala okulyaza amaanyi ennyo nga bagamba asikale otadda wano. Nyini mukyala wa boosi ow'omwami we nga akuba essimu si yakozesa ngaakuba essimu aga saagala kulabawo ku radio oba ku TV oba ku lupapula lwa mawulire kisootodda. Tujja kuvunaana omusango gw'okusaalimbira mu kifo kyaffe. Kino buli lukya kyongera okutta omulimu gwa mawulire olwo abagukola ne bamala gakola kuba batunuulira oyo alina ky'abawadde ekintu ekikyamu. Enkola yaffe teriiwo okusabiriza naye kireeta abamawulire okugamba nti banjokyeyo bampeeyo ebyenkola y'abantu abatandika emikutu egy'obutasasula. Ate bwe kituuka ku mikutu egitandikiddwa ku musingi gw'eddiini ne gubula nsala. Munnamawulire agenda nga tafuna yadde ekyokulya, tafuna entambula naye nga bamusuubira okukola omulimu gwe ogwaki ogw'amawulire. Ate kino kinene nnyo naddala mu mikutu egyatandikibwa bannaffe bakadde baffe abasumba b'abalokole. Tebaagalira ddala kusasula. Kati okussa ekkomo ku mbeera eno, bannamawulire baweereddwa amagezi balekeraawo okusirika wabula baveeyo boogere. Muteeke wansi ebikola, tulangire olunaku lw'omu ffe tujja kukulemberamu tetulina kutya kwonna. Tugende nti mu Uganda leero ennaku z'omwezi nga bweziti. Ekyo kimu ku byetwogerako kati mu ssaako zaffe munda. Tujja kutuula awantu tugende nti buli atasasulwa byalulumirirwa abamawulire tutuule wano. Tulage bannaffe tetuli basanyufu. Tulirwedde obutasuwala okukola ki okubwogerera. Terisobola kuba ddembe lya mawulire ng'owamawulire ate takola ki tasasulwa. Amawulire si mulimu ogufaanagana ng'emirimu gy'ekkanisa. Kati kino ky'ekiseera bannamawulire okozesa emikutu gyonna egiri mu mateeka okwerwanirira nga bwe bakola okulwanirira abalala. Justin Nakibole, Agafeyo, Kuspark TV. Nakwezayo ebiri egy'amafuta.